Uganda, Yogere. Akuma Odi. Agenda kuba akoma wesa yonna. Nego esimu je wakasembe okuba okwogera na yagama nti agenda dda mu mbeera ye mumwa promise kya bali asigadde ku ground ye. Eno tuli mu kikolako ali bulungi. Abawagizi mugume just chance of bagamba. Uganda, Byogere. Kali, oliku mkutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzira okubate ngo tulaba, otugoberera okubirizo subscribinga, okushareinga, okomentinga, sakono okumanyisa mkutu kwa Uganda Byogere. Tugamba nti tulinayo mu buli mbeera eyokola analysis okugatirako okuvumbulira ensonga sakola okuwa emboozi ezitali za bulijjo nze kakalamu the answer. Tuli wa kulugogola simba empologoma ennungi eddembe program olokoso amakya gonaku olwaleero tugenda kubate nga tuwayawayamu ensonga mpitirivu naye nga ekikulu mu byonna si nsonga mpya mu maaso gamwe si nsonga mpya mu matu gamwe kubanga twagikwatako naye mu kaseera kano katwongere okubata tugitanyako king inquiry zako. Nani nsanyusa kukula wako kakarama. Obulamu, ugena tu wangeza kwa kudobozi katono. Obulamu sibu vii mpozi nguwe. Obulamu sibu vii. Yeah. Echecheche singo ukulu ilache nsizo kwa tenga njagala. Kwa anda simbo ukulu iza mundi ugwasa uka. Kamutu gama nti mbeda sinu unji kugwe. Sakono muimbo ni na rose. Chili chiti akati? Katono haba kwa obulamu ino sima no gabu unji. Ndibu unji. Okay. So, njagala ti isize moku. Ukuva uluna kulituase moku vila na mbo. Nga mtu gamba nti nini mbeera sinungi depression ya fuse depression right now ali mu mbeera ki era abawagizi be abagoberezi be bayinza kubatenga batwala kifana nchi baba bayinza kutwala dobozi ki okuva itwava okuuliza ako abawagizi ba nina chenso bagamba mbere bagumu nina ali fine just ali stressed your channel ye na wasiga dobula mbulunji obulamu kasabera oyina okwebaza omuyimbi ali fine ekimu stressing a channel ye yateredde channel tena baterera. Nalabi abantu nga bagamba lwaki temugula otyano kinga ebyo byokola lwaki temugula babalagira mumugigulewo leero mulabo batebuzi tweyanza engeje mutuwagidde banga tusiima tukyabeeta agira ddala twagala eri ekomeo cause following ebadde nene eri mitwalo munana eri badde egenda weze mitwalo kumi kati bwoba weze mitwalo munana ng'ogenda funa na awaadi ekitegeera tosakkiriza gifiirwa kitegeeza gye tulina okufuna eyo tugiddeko. Twetage yenyine ramba gamba temuina kusubscribinga ku channel ndala yo neliko nina Rose byabulimba wenebezeyo tunaba tujifunye nga ekomyeo tujja kujja tubagamba era king waliwo kolo lunaku nga nina signinga contract ne black market obate waliwo walole mbera mbirala mbera nyeno underground kuba fe tuli ba talent manager oyino kwasaganya eno neno ino nonya promotion ya music ku radio na TV rank tuka kawo nega kakaramu zanyi olimba baluzanye yes subira aba abantu abatu te channel te bajanga kone bagaza nyo rimbo inago manyi kwabo no ocean mumanyi ate yari yako de tendeke nyimbaza nina mumanya mumanya nga mu bisira bya Ebrian nzinga tegese au fashion because bitai no mukazi ali dedi mu bisira kuni na Rose atero kule tere nyimbaza nina then kitegeze manzi zewo nina we yagenda naye bakutwalira ko ngo mulimo gogwera sigaze ogwo kubira ngo twali nyimba ku radio bagwe wali okola one love after nino signing nze kuva danze manager nina nkoze naye from day one buli wagenda ambera onze kiddo kuluno to wagenda naye nga signing ako nze teban signing nze gwe manya buli wabera ambera oba omusigning dewa mberawo. Olinga wakubugugu wabaga genzi. Ni wabaga genzi wani wabaga genzi wani wakubira u. Nina blood for life. Maniche baita blood for life. So kati mulikubia olikumu kwano. Negusu kaku just emia muyimbi nti muyimbi wano. Aha, bino tebiri mtu so kane tuchija ne business netufuka abo Uganda. Heki. Mutu gambo mchala mwamu furumi guanga. Na agendo kufuna, ugeno kumulamu. Ku tumusoka mulaba wabudu waliyo. Uyagenda wabudu. Sari yona ye. Nisigeza tugenda nyona ye mubintu ebimu. Stera mbera nyina kwasaganya wake no anso ino kula endongo jirabe vuga. Tuli buli wamu. Endongo ye. Era tube bazokubanga mu wagire endongo yafu. Kati nze mbera ino underground stera nyo kwaga era kakala mongoze byo kundeta wana. Ndati kati ekikulesezza lwa songa nti nina simina access right now.
ate manyi olina information about her enzo kuwatenga abantu biba uliliza bagoberera dokumanya chichali kubanga soko kubala banga muline brown king amutugamba nti embera sinunje chichera likiriza wagizi nene tudamu kuulira yaterera m kati abagizi chenso bagamba mbere bagumu just mutusabire chano ya abantu abo bagize sobolo kuva mbuwambe etudire process chikati je muliko nabo kubanga ne bali nabo te bakije mbara abatuza press conference ku press conference Fede tumanyi na efe na fe tumanyi tuina wetuli. Tuja biba gamba wali ebintu oino vera yona akakodio kakecha ama. Master kwa kusomesa teema rila yo yere kila yaka mfura master. Katinja ya lomburi yoko king. Luna kuwe ya kugamba antia senyeze ni black market ya ditu wali. Uwa muga amba chi. Nze manyo mimi wange akwata gana abantu abatuufu. Nali manyi batuufu. Ndoza nakati bachari batuufu bayinza okuba bakozeme bafunyemo obutakkaanya. Sija bane nyanyo neche nsaba just tuino kuatagana batu dize chaneyo oshitegera nze stera nyo kwa gara bintu bya ntalo tonda banga konga ni muntalo sikula banga no mwimbi wange ndoza tomura banga ko muntalo na muntu yenna twa gara buri muntu mu HTwa just saba chaneyo tudire abatula basakola batu goberera tulina NHK abu product eno company ageza ko kubatenga yamba abantu ageza ko kubatenga bafuna ngabata wanyizibwa alusazi chafu mubiri abasajja betago kuongeza ku size nembera yona osoko kwatengo tukira NHK abu product basange babuloba nga ku mafuta ga pop oil ngunati otuka kuchigwa echa mtiana road osoko kwatengo ogenda no batukirira osoko kwatengo kwatagana nabo mukasera ke kamu tu ina banafa ba B2 squared collection bano batunda ingoyi batunda empale batunda amasati batunda MCP batunda buli kimu engato a perfume ezo mulembe basange ku Gwanda Plaza wali eri ku amuchisenyi amupaka yo muchisenyi awo ezitula mweze ntebe ezitula mweze ezegangu busabala awo na wono so kupate ogano wefunira ku ngoye ezo mulembe mu banafa ba B2 squared collection abasange ku Gwanda Plaza second floor omwaliro gwa kubiri naye nga room bajita KP84 so kwate ogano zefunira so kwate ngo wagira side ze tulina Sheikh Zaidi Yusufu wena asangi kwa side za ze mutundwe nga ku Kampala University munati tuka Kampala University alombe dua ayamba ka babata wanyizibwe ebibadde byonna ebya buli kika ebyokusirana ebyokola biki osolo kwate ngo tukira Sheikh Zaidi Yusufu na solo kwate nga kujanja namba eri wansi wa screen osolo kwate ngo jikozesa no solo kwate nga okwatagana mu ngeri emu oba endala King, ebigambo byo bitono naye ngezaako kujjamu abantu okusobola okubate nga bakutegeera bulungi. Mu kyo kye mbadde nkugamba nti bwe twasemba okukoma ne luli eri bwe twasemba beera fenna. Mwawa abantu ekifaananyi ekitali ekyeraliikiriza abantu. Kibadde ngamba nti mu kaseera kano nga mutugamba nti yafuluma n'ofuluma eggwanga. Yafuluma ng'agenda kuwumulamu ng'agenze kucakala nti yeerabira ebirowoozo yagenda kujjanjabwa. Yali agenze mu mbeera ki era kati essimu gye wakasemba y'okwogera naye akugamba ali mu mbeera ki nina simu rade just ekyamujaana ebigambo byadde bisuse nga bagenze mujjanjaba kimuramu stress okutwala channel yo gwe kimanyi kakalamu okola zino interview okubanga ofuna views z'abantu buli muyimbi kyakolera abayimbiri edduuka kati kwe bafuna tewakyali performance tewakyali shows so bwe batwala edduuka kw'obadde ofuna tabeera deplaced mfuna so ayinza okubeera mu neka stress ka channel ye naye simulwadde tewali kye bagenze yagenze kuwumuza mu birowoozo akumawudi agenda kuba akomawo essaawa yonna naye gwe essimu gye wakasembyewo okuba okwogera naye agamba nti agenda adda mu mbeera ye mumumwa promise ki aba asigadde ku ground ye eno tuli mu kikolako ali bulungi abawagizi mugume just chance obagamba enyimba musharinge tuyina oluyimba lwe twatadde baluyita onteekako mulunoonyeeko awo mujja dufuna mu ayina channels endala ezikyakola naye kati ategenda ku Instagram nino ojja mufuna wemugamba abantu nti subscribing eri channel ng'ate bulwana kujja eddiza olumuba mwongerako bamuba mwetoolako mu bintu saawa zino teriiwo mugenda gye eddiza saawa zino teriiwo oba onfuna saawa zino teriiwo so tujja bagamba akaseera konna mujja tuwa chance tujje tubagaye chana yafe yako era namwe benebe komye mujja jira banina rose official mujja jira banga jeri kasita mujja wanga waliyo nina rose official msubscribing
mubuli ngeri yonna naye olutalo munaalumaliriza kino ebirimu Katonda biggwa ffe twesiga Mukama Katonda nina ne posti endala alabye omuvubuka amanyiddwa nga famous omumanyi naye nga ali ku kimu ekyo kyennyini nyini nti naye bambaje ennyimba ze mutuufu okulwanirira rights ze kozi yasasula oluyimba lwe yannesiimu nina akwata nnyo ku baana abato abasituka omumanya yali avaawo famous nesiimu yeyamuleeta muyimbi wa nesiimu nakola oluyimba lwa nesiimu nasasula ziga project ya famous si yaffe kuba nina akwata ku baana abato nayagala basituke nga bwe yakwata ku dream boy okimanyi nti nina yalina idea y'okukwata ku bayimbi bagundi twali tugende ejinja tetwali fenna abaana bonna akutte ku baana bangi nga dream boy akutte abalenzi bangi nyo bazaakwatako kati alina otu abadde alina famous bayimbi bangi bazaakolegana nabo ojja n'omugamba kasitaara benyimba yenga oyimba bulungi akuwa chance aina chance ajisharinga n'abalala so kati famous ate ye kati kimuyingirira mu bwa ndaba ali mu ntalo ez'abavubuka ez'ekisajja kikulu nga yakayingira industry famous ndowooza mutuufu kubanga complaining oluyimba lwe bazze nalwo ne balugja yalwanika ne balugja lwe baavuddeyo ddi bani nti lwe lwavuddeyo ddi olwo oluyimba sijjukira bulungi lwavaayo after ezafe zali zavaayo before buli luyimba olulimu nina loozi lwe bajjayo ne obanga waluyimbira nga toli nga kyalo yiyo nga gw'omuntu buli olulimu efeesi ya nina loozi naye nga kye bakola kibi baganda bange n'ensi tosobola gikungula nga toyagaliza tulina okukwatagana tulina okukolegana kyekimu ne Bruno Ke kyebamukola ne Bruno Ke kyebamukoze n'ensuubira byonna bigenda kudda tugenda bikwasa Katonda Katonda yagenda obeera omulamuzi nkotunuulira kenge nebuuza mugenda kirwanako mutya kuba mwena sibalaba mu ntalo nneziryawo mwaba mu abantu baagala tutwala ebintu nga byatusirisa ennyo naye mpozi Bruno Ke mulaba ngaomulwanyi w'entalo twakikwasiza Mukama Katonda kijja kuggwa awali Katonda buli kimu kiggwa etteeka we linaabakwata mukyo nga bwe bajjeyo agreement nze mwasayiniye nga ne baziraga abamawulire nze ngamba teri tteeka ligenda tukwata naffe tujja kuleeta eyaffe gye twasayininga kati buli omwani nayiye awo simanyi bwogenda obuuza kuba ffe gye tulina ndala nabo gye balina ndala nekyensi okugamba abantu banini abawagizi banina rozi mbeere bagumu nina ali fine munonyeko ennyimba ze mweyongere ofollowinga ku Instagram nina rozi official olwo kati abaana abato abaagala osayininga ne black market management oba likonti ebigambo bingi nyo byengenda bbawa nabo beebuuza siza wano kudi kapeininga mukubya omugwira mumusudde wali eri ku ttaka temwagala ba investita ondabyeko nga nyina kyeŋŋamba ku kampu eyo siina kyeŋŋenda mumwogerera siina kyeŋŋenda kukola kyobala ffe tubanja chano yaffe kasite bange etuddidde tetulina kyetubanja kale kinge n'ebigambo byo naye nga byo bitono ddala naye weebale nyo weebalire ddala ekirungi kyembadde njagala nti omuntu yazze mu mbeera mu kaseera kano ekisinga obukulira nina loozi yena gyoli tukutumiddeko nnyo tukusabira osulo kubate ng'otereera bulungi lowooza biri ebyo ebiragalagala tibyalibi babadde bagamba nti bibaali bimututte ate abo abatambuza amawulire g'ebiragalagalagala mbabuulira nina mbadde naye emyaka 6 nina ekyokunywa kyakozesa akozesa sooda n'amazzi kingi kugambye akozesa soda kyogawo munsi ng'omumanya simusikusiga naye kutunulira bwe nti nina byaddala nga kingi oba atoosizeeko ku kazigo naye omwenge tagunywa kawaini ako kaswiti waini tutera okunywako naye era mbaddeyo kutunuulidde nga naye kingi kyogala nkugambye soda n'amazzi kaswiti waini buli omu akanywa ne reverand asooka kakozesa naye njaga tetubikozesangako tuli bakkiriza mu Katonda era nina abuulirira abaana buli waabeera abagamba temulina kukozesa biragalalagala omwana yenna ali ey'obuwala ow'obulenzi byesonywa ebibi nnyo bijja kukwononera future bijja kutta kariya ye bwona oba olowooza mbu tebigaba ddoboozi tebigaba talenti so beta n'obeera ng'oli kwalaali ngaffe nina ali kwalaali bulina kkabuwulizaako agamba kiyi ate eyankubiddeko kasima eggulo nga ngamba ali bulungi nnyo yabatumiddeko mwena abawagizi be akayimba bakayita munonyeko kayimba ka Bruno Ke byo tebazijjaayo
Bruno ke yacha bika batereza mensonga zawe neza fezi ja terera ye kati ali safe side si nyo na ye mwaingiza mu anje nakatatuma na linjo gera na yena agamba bambi bandeso nyi banveko yani oyo omuyimbi anje nakatatuma simu manyi Tuli nebanafa ba NHK abo product basange wa ku Buloba Mitiana Road tuli nebanafa ba bakola ku size bakola ku ndwa dengeza ezitawanyo mubiri mu magumba na bulichimu solo kwatengo batukira opposite Pop Oil au ku Mitiana Road aha side ze Buloba ngurati lutuka ku chigwa che Mitiana Road solo kwatengo batukira Sheikh Zaid Yusuf akulindi degu atawanyizwe bizwe byenja ola ali ku mawanga ali mu gwanga lya Uganda ayagala ku nga otula mchaba ne bakunyonyole chikutawanya soko mutuki yawe mu emutundwe yesi muyendoza njina no jina wanoba na yendoza nja esimu kweli kugundi ku screen usiro kwate banya aji basomira life tubera free mu bitu ya so bade nja aji basomira nenga kweli ku screen soko kwate ogano mutuki ya emutundwe nga ku Kampala University na kutasa mu bizibu bye genda we funire bwambalo kubali mu banapa ba B2 Squared Collection abasange bakugwana plaza omaliro go kubiri KP 84 so kwate we funire bwambalo ku Netherlands a England Denmark na buli wamu okambala we kanga gwa kirimu we kasebo mukama wange nakuweleza ku kipana ncha ajira katatumbo mulabe ko era ndozo jja kuba omujikira nga we mbadde kugamba nga tuva wano Monobo munda zene mumanyana enze stera nyo bano onyereza ako simumanye ala ya babu kafsa jabu mutabuse muri bazibu nyune kale atakumira mpera abankumire gingo ine bugambo busemba obugambo busemba abana ba Firebase abana ba Kings Media Dax vibe banange Dax vibe zwe chali wange yatadde akayimba kapya ne Jimno abakaita mama mukanonye ko buli wa platforms abo kona ko ekali Dream Boy Zex abana bonna abana ba Firebase bonna Lari jangalo kubuza kukatora tutuwa basibula. Nina mkwataka na mtia guamiri mkotoka mocha? Eva nange, Biniganta ya tadaka imba baka itaka baka mnonyeko video kuchano za Biniganta msubscribinge ku Instagram, YouTube, Biniganta budi wa mu. Tukwataka na tia ni nina? Hei, chebadi ngaba. Anti na geto yuti nganze. Tena tulibana wa geto, tukulida okufaya besi. Wanwe? Hei, wanene okufaya besi fena. Mwini huzanga nina kuatakada atia ni kiingi. Atenga, nalilo huza guwa musika amulete kama uchabuli kasi. Mwana, nina muntua mwepo msanga uptown, abira uptown, msanga mugeta, abira geto, birthday ajira ba yari mugete yunga tuino baita. Zati nalima nyingu amulete, kwa gu manyingu uri, guguwa ali mvula mungu. Abo bantu bafebe, batu waniko, muntue wa uri rizori imba, kare abantu bene wakafe, abantu bene wansima, abe wagu, tetuma nyoga mwenyome wabichi, mefa bene wansene kama uchamugeto. Amani gona gaveno mukurembeza aveno banina baveno ba Dax ba Dream ba Zex bonna bonna ba Jim buli omu buli wakabi ba Kings Media bonna down there babuzi zako mwe naba tulabira mu gwanga lati Uganda abatulabira mu England abatulabira mu Denmark mu Netherlands one love mwe naba tulabira mu season azanze musinziro kwati amtulabako nsabamba sibulire wano bwete wesodo kwati ngetamlo nako olwalero ku Rakto Nancy yanga Uganda atakumira mpira ku 10 Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.